Chicho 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 mukwano gwango murungi nkura musezanyo yona jo sinzide no kirizo kulaba nti otambula wamu no rutimbe olwa KSO akimanye nti machaga lunaku mukwano gwange lwa kubiri nga we tutandikidde okwongera okubanga twekenneenya ensi bwekyo no mukwano nga bwekyatambudde tugenda kubanga tusookerako mukwano gwange mu ddwaniro erya wali eri mu Lebanoni wakati w'abasajja b'eggwanga erya Isirayiri wamu n'abasajja abamanyiddwa nga mukwano gwange ba Hizbullah bwe batyo nno abatuuse okubanga basalawo ne bagamba nti ekijja kijje ffe kakati tumaze okubanga tulumbye tugenda gezaako okubanga lwakiri mukwano gwange twekuba akadde kakwemala gayangano oyo ayinza okubanga mukwano gwange yoleka nti musajja aleka agezeeko okulaga munne nti gwe okyali bujje akati nno bugenze okubanga bukya oba olunaku olwokubiri ng'amawulire ge tufuna mukwano gwange agavaako Saidi wali eri mu ddwaniro gamaze okubanga gakyoleka bulungi ng'abasajja b'eggwanga erya Isirayiri Sofa babadde baakamala okubanga batta abantu 492 okuvaako munda mu ggwanga erya Lebanon bannaffe bamaze okubanga mukwano gwange balutuwadde bulungi ne batulaga nti ekiriwo mu budde buno mukwano gwange tewali muzannyo n'akamu n'aketondo ky'obadde owulira mu Gaza abasajja batandise okubanga bakyolesa Saidi wali munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanoni era nga ne banna Lebanoni gye butuukidde ku ddakiika eno bali mu ddukadduka bali mu kuboyaana ekyokuzzaako tebannaba kubanga bakimanya okujjako ab'omungu baawadde ne basalawo okubanga beebagala ebidduka byabwe okulaba nti baabulira eggwanga otegedde nti 492 abo bafu abantegeddeko mukwano gwange abasoba 10 abo bo gye buli olunaku olwaliro banyiga biwundo in fact bali 10 mu 6 45 bwe batyo nno abali mu malwaliro nga banyiga biwundo olw'embeera y'ennumba z'omusajja omuyisirayiri zaatanudde okutonguza ku ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon abasajja bakulu batugamba it's been intense and wide-ranging Israeli airstrikes zitajetinze ebifo abasajja batubulidde ab'eggwanga erya Isirayiri nti basobodde okutajetinga ebifo 13 ebifo bino byonna nga batugamba bibadde byeyambisibwa abasajja ba Hizbullah n'ebimu ku byo babadde beetegese okubanga babikozesa okubaka ennumba ze bagenda okutunuuliza omusajja bw'atyo n'amanyiddwa nga omuyisirayiri abasajja bakulu batugamba nti lunaku olwajja olw'emmande lwe lunaku olubadde lukyasinze okuba oluzibu ennyo mu byafaayo by'eggwanga erya Lebanon eby'ebbanga lya 20 malambirira katugambe nti okuva omwaka 2004 okutuuka 2004 gavumenti y'eggwanga erya Lebanon yegamba ebadde tefunanga lunaku luzibu nnyo nga bwe lwabadde olunaku mukwano gwange olwajjo kakati no Hizbullah onaye olwaleero evuddeyo naye tukakasa nga kyekoza abasajja b'eggwanga erya Isirayiri weewa bo basobodde okubanga bajjukubira ebifo 13 nga bye batubuulidde naye n'omu Hizbullah agamba ebikompola 12 ebyo byo kye bikoze mukwano gwange amambuka ga Buyudaaya ojja kwesanga nti mukwano gwange tabu yennyini amawanga ag'enjawulo gavuddeyo kati ogezaako okuba nti gasaba Isirayiri ssaako ne Hizbullah okutuuka okubanga bakakanya ku bifuba byabwe akatuubagiro ke bamaze okubanga batonzeewo akatadde obunkenke ku nsi yonna bituuka okubanga bwe bityo nno mukwano gwange bimalibwawo minisita w'ensonga ez'ebyobulamu ggwanga erya Lebanon ono bamita Firas Abiyad yavuddeyo n'agamba thousands of families have also been displaced by the strikes enkumi n'enkumi ez'abantu enkumi n'enkumi ez'amaka ag'abantu zimaze okubanga mu kadde kano zisenguddwa olw'ennumba zino z'otegedde yowe ekibiina ekyamuwanga Magata Antonio Guterres omumanyi embwa tiruma yamazidde okubanga bwati avaayo okuvumirira ebigenda maaso n'agamba would not want Lebanon to become another Gaza tetwandyagadde eggwanga eryo okutandika kubanga lirabika ensi nga bwe yamanyiira okulaba kye bayita Gaza anti ye ateekeddwa okubanga akubwa n'okuseetezebwa aba European Union omubede bamuyita Joseph Borrell avuddeyo n'agamba nti kino ekyokwongera okubanga tusajjula embeera nga bwerabiddwako olunaku olw'ebbalaza kikyamu nnyo ate era
nga kirarikiriza nnyo naddala nga mawanga geteekateeka okuba nti gasinkana mu kibuga New York ekyeggwanga erya America. We almost in a full-fledged war. Wano we tutuuse tulinga abali mu ddwaniro ddala. Anti kino kyagamba UN okutuula, UN eyo gy'owulira etuula mwezi gubeera gwa mwenda, nga n'olwekyo bwe tuba nga UN General Assembly giyite unga nga yeeteekerateekera okutuula ate mwe ne mutandika ebifaananako ng'ebyo, avuddeyo n'agamba nedda. Yowe ggwanga lya America Joe Biden wakati mugenda maaso n'okubanga abuzaabuza ensi, agamba we are working to de-escalate in a way that allows people to return home safely. Atugezaako okukakkanya embeera tulabe ng'abantu badda mu maka gaabwe mirembe. Ekyo nno akyogera nga bwagezaako okubanga akujuliza nti ne mu ggwanga erya Isirayiri abantu bwe batyo nno kumpi 60,000 batuuka okubanga basengulibwa ne baggibwa mu maka gaabwe olw'ennumba z'omusajja omu Hezbollah. Kaakati bwe tubanga ne mu Lebanon tukitegedde nti eriyo abantu abasenguddwa, tutandike kati okulowooza ku ky'okuzza abantu mu byalo byabwe nga tutunuulira ab'e Lebanon ssaako n'ab'eggwanga lya Isirayiri nabo basobole okubanga badda mu maka gaabwe. Era y'ensonga lwaki omugagga akugambye nti kituufu tusindisa amajembe tunde bya Middle East agagezeko kuba nti gatuyambako okuteeka ekyo mu nkola embeera esobole okubanga bwetyo. Mukwano gwange ekakana muko y'embeera no gye tukereddemu olunaku olwaleero mukwano gwange olw'okubiri. Abamu kwa abo batusomeramu ku ekyo kye balabyeko obulayi batugamba, it was horrifying, the missiles flew over our heads, we woke up to the sound of bombings, we didn't expect this. Nti ekyamazima kabadde kaseera mukwano gwange kwegamba keraliikiriza emizinga ne gibayitako nga mugirengera waggulu w'emitwe gyammwe. Tuzukukidde mu mbeera kwegamba yabibogola eby'omutawana ekintu kye tubadde tetusuubira. Neetaaga okutegeeza nti ebitundu ebisinze okubanga lwakiri bikubiddwa walimu mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon mwe muli districts gamba nga Sidoni, Marjayuni, Nabatia, Binti Jibairi, Tayire, Jazine wamu ne Zaharani. Ebyo jabisanga maserengeta ag'eggwanga lya Lebanon. Wabaddewo Zahle, Balibeke, Harimeri, ezo nazo district mu buvanjuba obwa Lebanon mu Bekavali nazo bwe zino zikubiddwa. Obudde bwagenze okubanga bawungeera ng'ebizimbe mu kitundu kye bayita Bel al Abed ebyo bisanga maserengeta ag'ekibuga Beirut nga nabyo bisuuliddwako mukwano gwange emizinga. Ab'ebyokwerinda eby'eggwanga lya Lebanon bagamba nti obulumbaganyi buno okusingira ddala mu kibuga ekya Beirut baatagetinze kamanda Ali Karachi oyo yabadde nanga ekiro ekyakesezza olunaku olwaleero lwakiri nasobodde okubanga mubategeeza nti abasajja baabadde base kamanda Ali Karachi omu ku abo ababedde mu kutunuulira ebyokwerinda mu kibuga Beirut. Kale nno tegaasobodde kubanga gamanyikira ddala oba ddala yattiddwa oba nedda, newaakubadde nga bo abasajja ab'eggwanga lya Isirayiri agambye nti alhamdulillah oyo naye awedde. Bwetyo nno bwe tukyakedde nga njagala okutegeeza nti ebinnaggwa ensasagga ekyali y'amaanyi ddala obunkenke bukyali bw'amaanyi nga mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon nabo tebatudde abasajja amanyiddwa nga aba Hezbollah bongedde okubanga bakyoleka wano tewali walaavu kati n'akamu n'ak'ettondo. Bwe kibanga abasajja basazze okubanga tukiteeka ku levu efaananako ng'eno kakibeere bwe kitundu mukwano gwange ebaagadde ensi erituuka okubanga bwetyo mukwano gwange ewulira. Kannyongera okusiima olw'okutambula ne KSO.